osibye tyanno obweddali kubukedde TV olunaku lwa Sunday kwebaza nnyo eyagenze ko ne webaza mukama olwebyo byakutuusizaako weewaawo oba nawe olunaku lwaleero oyise mu mbeera enzibu si y'enkomerero tukyagenda mu maaso ne program omuntu w'abantu era nga kino kitundu kyakusatu ku Honorable Allan Ssewanyana bw'oba wasubwa Sunday eri nsaba nkujjukizeko ebimu ku byalimu omaliriza okusoma ofunye bachelor mu human resource ne certificate mu mawulire oyingira otya KCCA ebisembe byali KCCA oba KCCA twakuba campaigni nga twagala bwa kansala ku KCCA naye politics already nali mulimuko nali wa youth brigade eya Sebagala awo nawe nakolera ku top radio nga nekino nkirimu eno ekya politics tubeera naabo bamunyagwa n'abantu abalala bangi bitwabiranga nabo mu politics oyo wakizuulira nti abantu bakwagala kaweesimbewo no politics already nali sinamusuula ne bwe nakolanga ebyemizannyo era nga saagala muntu anyigiriza muntu ky'ovola abantu nali controversial nnyo kubanga nze ndaba omanyi njagala nnyo ebintu wemambiraba bwe nti naawe obirabe bw'otyo obitereeze mu eyo layini kubanga kye kituufu gw'obwongo obuba bugamba kye kituufu ffe nno twalowooza oba wegwanyiza ntebe ya FUFA oba kiki entebe nayo njagala mbeere pulezidenti wa FUFA era ekyo nakirayira nina okukibeerako myaka emeka okirowooza myaka emeka maaso kubanga ne wano jojuzi buli wetukunaabayo kulonda kwa FUFA njagezaako kubanga ne wano jojuzi ndaba mba delegates wafuna akalulu kamu ne ngamba omuntu w'abantu ate kalulu kamu kokka bwe tewewunya naawe nti nafuna akalulu kamu kati tekisoboka emivuyo egyali mu kulonda yajamfunisa akalulu akamu kuba olaba ensi yonna yeewuunya ndi omuntu w'abantu afuna atya akalulu akamu weewaawo Sunday eno nkomyewo naye kalira tunyumye program muntu w'abantu mmanyi omaze okukalira katugende mu maaso ne program omuntu w'abantu Honorable nsaba obuuze ku bantu ne mu kitundu kino ekyokusatu era ekikomekkereza programu zo abalabi baffe ababukedde yonna gye tuvudde mbebaza nti mwebale nnyo mwebalire ddala manyi muntegedde ku bingi ate nange mbabuulidde bingi so nsanyuka olwa puroguramu eno mwebale kulaba puroguramu y'omuntu waba mu kitundu kino njagala Honorable atubuulire wano wennyini wetutudde lwakya lumu ne tumulaba ng'agamba era bannumbye era ne bakuba waneeno guluneti bwe baziyita bomu era bannange nabadde ngenda kufa abantu abali eyo ne mubyogera mbu abantu bano abali mu opposition abamu ebintu bino mwabitegeka ne mugamba katubikole abantu batukwatirwa ekisa tugambe nti no batulwaniridde nnyo bambi babatiisizza kya happeninga ki tebyali bitya era gavumenti bwetyo bwerina okugamba kuba yeemanyi bulungi kye yali etukoze omanyi nze nali sikwatanga ku guluneti bomu naye abasajja abasirikale abajja wano ekiro nga bakebera bomu eyo ne batandika okwambala giravus nga bakwata ku fragment so awo wenategeera nti ddala mbutuufu baali bazze kunzita era okunoonyereza okwo kukyagenda mu maaso bajja ne banzijako statement na buli muntu yenna eyali wano era nsuubira nti alipoota egenda kuvaayo ng'eragaani yali ankasukidde bomu wano ewaka naye olw'okuba byali biseera bya kazigizigi nga twakava okulwanirira ssemateeka mu paalamenti kati nze era nkiwa nti omukono omunene mweguli ogwali gugendereddwamu eitha okututiisatiisa oba okutwala obulamu bwaffe omanyi bomu bwe nalaba omwogezi wa poliisi ng'akkiriza ng'agamba nti ddala mbutuufu yabadde bomu n'embu zino bomu ze bakozesa okuyigirizaako abantu naye ate n'agamba nti esobola okutta singa omuntu emusanga ng'ali mu yadizi wakati w'omusanvu ne yadizi ettaano kitegeeza mba kuba mu yadizi ttaano oba musanvu ebiseera ebyo nali mmaze okukola ki okukasuulamu akaba nali mu nnyumba nga ndi mu nga neebase neevuga kusooka kyasooka ne kivuga wa neighbor wange lunaku lwe baatega wa Honorable Kasibante naye ndowooza yali tamanyi bulungi oyo gwe baasindika wawe ensula ne ndowooza byakusaaga naye oluvannyuma lw'olunaku nga bbiri ate ne baddamu ne bakubira ddala ewange so bw'owulira ku musinde guli ogwavuga gwavuga n'abeeri waggulu mu kizungu ne bawulira omusinde gwavuga n'abeeri naŋŋanda erukuli ne bawulira omusinde ne guvuga paka eri wansi mu kirombe eyo bonna bonna ne bawulira omusinde ekiro ekyo so ne nkakasa
okusinziira ku bapoliisi abajja ekiro wano n'omwogezi wa poliisi bye yayogera n'okunoonyereza okugenda maaso okwakolebwa ebiseera ebyo ate n'ekirala nti yali ekubiddwa eri omubaka munnange omulala Honorable Kyagulanyi era mu ssaawa y'emu ate ng'era bwe twali mu Paalamenti nga tulwana olutalo so nenkakasa nti abasajja mbutuufu baali bakimye bulamu kyakutegeeza ki oba wekyamala okubaawo biki ebyetololera mu bwongo obwo nga ggwe abamusewanya kumanyiibwe nayingira ebyobufuzi gavumenti bw'oba ogiwakanya buli kimu okisuubira buli kimu osuubira bingi kati olw'okuba naffe twagala kufuga kati bingi obisuubira era waliwo ebikugwako n'otabyewuunya poliisi ankubye oluyi simanyi bantadde ku mpingu bankubye ebbatuuni bansise bankasuse mu kabangali ezo bomu zivuze kati kye sinatuukako ku omusajja okuteeka ejjambiya ku bulago bwange n'angamba akkiriza okwegatta ku gavumenti yaffe oba okusala ku mutwe awo wesimbadde sinatuuka naye nawo nsuubira era nawo nsobola okutuukawo ne ŋŋaana ne bagusala omutwe ne nkola ki ne nfa so obisuubira naddala mu ggwanga lye tulimu lino eri Afirika bwe twawumulira nga tuli mu Paalamenti ekifo kino ffe kye tutwala ng'ekyomuwendo abamu kye mwajulo kiki ekibatta ne sipiika Kadaga sipiika bagamba bannange musirike bannange ne mufuukanirule kiki omanyika nkunnyonnyole waliwo omusajja yaleeta olugero kati kankuoye olugero luno lumu tuba tuli awo ku Nakivubo Muse ng'omusajja mulalu ali wali ng'akasana kookya nnyo tuba tumuyitako nga ndi ne mukwano gwange bali bamuyita William Mbowa nakolanga naye ku rediyo omulalu n'agamba mmwe kano akasana kookya kasula n'omuntu eddalu byaddala omulalu nga yeyambudde buli kimu kiri bweru nga mulalu ddala akutte n'ebintu ebikyafu era n'ebyo byaliyo byaddala byaddala kale atolooza nnimba nze siri ne bw'omunoonya William n'ombuuza n'agamba nti kano akasana kookya kasula n'omuntu eddalu kati ku olwo lwe nategeera nti y'omulalu amanyi ffe balalu ne bw'olaba omulalu nga kasukira ejjinja kati ye amanyi ggwe oli mulalu so buli weweeyisa mu mbeera ey'obuntu bulamu ng'omuntu akolako ebitali bya buntu bulamu ye ggwe aba amanyi oli musiru oli mulalu bakutte poliisi bakutte amagye bagatadde ebweru wa Paalamenti amaka gaffe bagabunguluddeko abasirikale mu biseera bya ejirimiti wano wonna waasiibangawo abasirikale musululu moja military police kuva wali wowetedde paka nga bakkirira mu biseera ebyo wano wonna abasirikale ab'obupiki abaaki kutunulira addawa alazeewa akola ki oba okiraba kati mu mbeera ey'okutiisatiisa eyo mwetubadde tuteeseza kati nga gwe tosobola kusigala ku nnomo gw'obeere gentlemani mu suuti olaba omusajja aleese n'abaamagye mu Paalamenti bambi ogambe weebale Paalamenti ey'ekitiibwa yagitaddemu abasirikale abaamagye bavubuka tebalayiranga nako okubeera ababaka ba Paalamenti ng'abasudde muli bali mu masuuti ffe twakolerera okubeera mu Paalamenti twesimbawo bantu baffe ne tubabulira manifesito zaffe ne batukkirizamu ne tulayira era okugiyingira osooka kulayira niye oli n'adeeta abasirikale ne bagwa muli mu Paalamenti kati ky'ova olaba ng'ey'embeera yakola ki yaliwo olumu mubaka munnaffe yajja ne pisito nga tugenda kuteesa ffe tuze kuteeseza ku bwongo na bitabo bye tuze nabyo ne kalaamu ez'okuwandiika ewansi yaze na pisito kakati ng'omuntu ng'oyo tudde n'alina pisito obwongo busobola okusigala nga bulamu obanga buli awo bwebutyo gw'olinza owa pisito kole ki so ky'ova olabanga embeera y'okukyankalana mu Paalamenti yaliwo kyeki kyeggamba nti tutaddewo kati essuula empya abamu ku ffe tuli ba byafaayo state council na saye ssuula empya kati abantu baategeera nti Paalamenti ekibaddeyo buli omu yakitegedde engeri etteeka gye baanyigiriza odireeta si emu n'eri we baayisa taamu limiti nga bagijjako bagentomani baatuula ne basalako ne kacyayi ne banywa nga taamu limiti bagigobye musajja bagjeko taamu limiti bagentomani ne banywa ne kacyayi ne bagamba ffe tugenze tuwakanyizaako kye tusobola no abantu abamu balowooza kye baayita okulwanirira omuntu wa bulijjo kigenda mu mayiro nyingi abantu abamu balowooza nti ekibakozesa mmwe bwe mutyo myaka mukyali bato temunnalaba nsi nedda ssebo ali tetunnalaba nsi ffe tulabye ensi gyonna gye nkunyumiriza gye nvudde nagiraba nga ndi muto paka nakati wendi naye kye tusinga okukola kiri ekintu kimu nti ensi twagala tugirage waliwo ebintu ebimu abantu b'ebyobufuzi bye badde tebalaga bannayuganda kati bye twagala abantu babitegeere
nti kye bayita okulwanagana ne government, kye bayita okulwanirira omuntu wa bulijjo kye kino. Nti oteekawo n'obulamu bwo ku layini babutwale ku lw'omuntu wa bulijjo. Honorable, olowooza nti n'emyaka nga 10 maaso ng'ogyongeddeko, onoolwananga bw'otyo? Ayayayaya, taawo. Nja kuba ate nwanira ddala kuba kati ate n'abaana bange bajja kuba bakuze kati tuwumulemu katono wamma tude program muntu w'abantu